Wetuli ku Channel 222, tubaniriza nnyo bakano baffe n'abagenyi baffe. Mwe bali munange okubeera nga muteeka ssente ku mativi gammwe, ate okubeera nga mulaba Big Deal. Eddakiika eno yenyini nyini kugamba nti munange tukyazizza abagenyi baffe okuviira ddala mu Kyalenga. Ate nga tukugamba nti lubaale w'obulamu takola ki? Tasamirirwa. Kale nolwekyo tulina omugenyi. Katusooke n'omukyala. Maama, amazina yaawe? Kano oli omunyankole, ogenda okwevuga, ogenda okwogera osoma. Kanashala makiga. Oli omuga. Oli omuga. Somolola. Maama, buuza kuba tulaba oyonjola amannya go baani? Amannya gange nze Frida Kalungi, ngavudde mu nki KDB Kyalenga Tonto yegamanya. Tweyanza nnyo nnyo, tweyanzege. Omanyi tuzaako mugenze ne mugamba. Omwami sebo. Mugenze ne mugamba lubaale w'omulamu tasamirirwa, esebo. Era w'omusamirira bwoti bwe paddu akuweerawo empiizo. Engeri gyendiwo yabampita Shiwamansegawo. Ensonga etuleese ya KDB Kyalenga Tonto. Oba obadde owulira kawulire, kati essaawa mu Big Deal tukakusondera otegere nti kakabi katonto. Ah, akenge kano abaakaagadde okusuubulako ng'atwala mu dduuka lye oba mu supamaketi. Ah, ekitebe kyammwe kiri luddawo? Kati emigaso gyakano gye ngenda osooka nga tonnakasuubula omanye oteeka okafu. Sumulula endola. Kakati kano akantu ketulina wano lwali bakayita KDB Kyalenga Tondo. Tukakolera ddala mu mbidde. Embidde bw'oba ogimanyi, mwe tukakola. Tukwata embidde yaffe ne tuginyogotola tuti, ate si embidde biri ebidde bye balinyangamu oli. Si bibidde bidde. Omutindo awo gwavaawo naawe. Mpulira. Kati tulina ebyuma ebiviira ddala e UK, twabireeta biri kiwatu. Bikamingolinga nga bw'onoogoya akawunga bwoti nga bigoyambidde. Mpulira nze Nebigoya biti, nebigoya biti. Naye wooli n'owulira mutima gukuluma. Nantume n'awulira nga abye. Nga gumutujja. Nkuwulira olwo nzija. Tumala okukatabula, tukatokosa tuti, twongeramu ebirungo bye tujja Tanzania, Kenya. Omwo mwe muli omuwemba, kasukaali kali omulikire omukulu ke yayogera nti keeko. Kati nako tukagatta muno nekibeera nga kiri ku muzule, netujjamu akantu akafaanana bwe kati. Tetukoma awo, ne tugenda mu b'amateeka ne batukkiriza okuba ne logo eno, Uganda National Bureau of Standards. Nakolanga nammwe. Kakati kana bw'okafuna obeera ku muzuuli. Bino wammanga oba obirina, amaanyi g'ekisajja oba kushuwa, obeera haayo obudde bwonna, tosiimuuka, teweerabira mukyala wo mannya ge, abaana bo oba okyabajjukira. Kekenge kokka kokka kosobola okunywa n'osigala nga abaana bo okyabamanyi nti bali mukaaga, nga ne mukyala wo mumanyi erinnya, ex wo okyamujjukira. Ate kanyongerezeeko ku ekyo. Ate nomunene oba toyina appetite, mune kakuleeta appetite, kuba nze kenyini nakagezaako. Nga ate yali tayagala kulya. Nga kati sina natunaalya. appetite. Omukyere asimbukira kati mu nsiniya. Atukwata ne muyange. Ate nga batuusa mu kisaawe nga olina omuntu wo, buli omu agamba kiki ekigenda Giba miranga maaso? myerere. Kyalenga ki ekigenda maaso? Kyalenga. Omukyala woza akyalenga, n'omwami wagamba tonto kyalenga tonto kyalenga tonto. Nga n'omwami naye bw'agamba mpola mpola kyalenga tumulaba. Njagala kubuuza, ogambye nti omwami kamwami yekka, nafuba bakyala? Naffe. Naffe. Olaba oti emigaso gy'omukyala sigikuwadde, leka nkunnyonnyola ekyandeese. Era. Kali ku mukyala. Bino wammanga oyinza okuba nga otawanyizibwa nkasanga ti Matugga nga tokyamuka. Bw'okafuna kano kakukyamusa ekasanga ti Matugga, Kayunga, Bugerere, nobeera nga oli ku Ampala musulo. mukadde. Eyo na otegedde. Kati kano yenjawulo gye kalina nti tekasosola oba oli mwami oba oli mukyala, okafuna. Ate nonkubuulira ki? Ate n'omukyala asiriza entamu, tukugamba bulijjo ng'obadde osiriza entamu buli kadakika bakugamba mama nakigundi, mama nakigudde, wunya ku yiyo era. Oba eyo yewunya, eyo yewunya, Laira eyo yewunya. Nantume yewunya. Buli omu awunye ku yiye. Akambe kano tojja siriza ntamu. Bawunya ku ya Nantume nga si yeewunya, ne bawunya ku ya Leira nga si yeewunya, ng'ewunya ya mulala, kumbe takakozesa. Soba lwakanywa entamu tosobola siriira. Kati no kankubbireko ekyama kimu, abantu bayinza obeera Sooka osimbe wakati awo. Iye. Abalungi abatwagala, mweyagala okugula ka KDB Kyalenga Limited, atukugamba kugenda ku simu zaffe zino wammanga. Yagala okugula oba osuubula, tuli ku 0752 57 12 82. Kanjiddemu 0752 57 12 82. Okyayinza okubako n'ogula akenge kano kalungi nnyo. Tuva ku baana ba myaka 18 okudda waggulu, ke kanywa abantu bano. Ono tonto nga bw'omanyi nti onywa mwenge muganda, muwemba matooke, muwemba matooke mbidde, muwemba matooke mbidde. N'olwekyo onywa akenge tekalimu chemical yonna, era kakakasibwa abannaffe ba UNBS okuba nga kanywa kubanga tekalimu chemical. Kyamusumulula emboozi. Owe, NBS era yeegira ne kano. Ah, Siriwalire. kale siriwalire. Kati bale Kakiyongerako bagiyingijjako U. bujja. Ah. Nti U muyijjako nga mubize mu bino. Kati NBS Eh. yo ya Next Media. Eh. Next Media erimu birwa nange kambikutangaze. Me. Mulimu Sanyuka TV, Mpulira. mulimu Next Radio, mulimu Salamu TV Be ne babalanga NBS. gwe. Bampiseekawo naye nga saasiibye ne ŋŋamba. Beteeka. Mbadde nkyakuwulira nantu. Eh. Kati kano akantu ka layisi. Kameka. Mukyalako toddaka nakugaa ntozze nakyakunywa ng'ojja ozunga ngalonsa. Kano kali ku 1000 lwokka. Yadde nga parking ennungi bwekika. Obadde otya 1000? Oh. Era bw'ogenda mu dduuka ne bagaa 1500 nnoonya. Ekubirawo mmenya njasa. 1000 ng'okafuna kale mu maduuka, supermarket, mu mabaala kajja omukulu bw'anaaba atugguddewo, era bw'anaatuggulawo bwe panga tuddamu tukeesa. Era ffe tukunywera mu bwebba Eh. tubaayo. Era Wangi maama. bamanyi otuggalirayo. Ne mugirawo. Omukulu gwe oli mu shaliya. Ne mukola kali. Ye, bagenda otuggulira nga tuyimba omwana kyalenga, mwana kyalenga mama, omwana alindi nawe nandibadde nange matondo. Eh, obadde otya? Abalungi abatulaba, tuli Kusanyuka TV, munywe kakyalenga, kakyalenga kalungi nnyo. Era essaawa zino oba omukyalo oba omwami ng'otulaba essaawa zino, gwegenda bugenzi mu dduuka ba mu supermarket, ogenda bagulirayo kakyalenga. Tukaleese mu bungi mubujuvu. Ate ng'olwaliro tulina abantu baffe abalaba program Big Deal, twagala tubawanguze T-shirt, twagala tubawanguze mu nebokisi Ne buno ya babufunire kyalenga. ddala. Oba kibete Nga box Bayibuli tulina. waggulu. Twagala kubaddiza. Bagamba n'owakuma nakuba omugongo, tetugenda bakuba mugongo, tugenda baddiza. Era tugenda kuta amasimu gye bujaawo mube nga muwangula ebox ya kyalenga ne T-shirt. Olaba nti nantume Eh. kuggwe ne Leira ani mukodo? Ffenna tumugabi kubanga Byafaayo bye tebirimu nnyo okugaba. Leira ono yabadde agaba nga abantu bagamba oba omusabye akuwa. Taata, ffenna tuli bagabi mu magezi, Bw'ogaba kubanga ffe mukodo boolaba wano Tetwenyumya. tetwenyumya akate lwakuba nti n'abetwagalako kuba tebetwala Leira nnyo mu Leira butaala. bw'obala bala babiri asatu Wangi linda. Mukaaga. Tojjayo n'obuti. Nedda nkyamalayo. Wangi. 6, 7, 8. Olwo gwe 9 ng'oliwa. Baali bakuwaayira ow'ekkumi ye mutuufu gwakabo. Ng'abanga obuzibu bwenina Abuza. buli gwenjagala afuba ki. Bayisimu bonna bafe. Bafu. Kikyoba wabutwa. Nze simanyi kibatta. Nyina bakimbadde embuzi. Ate kagaali kamukoonye ebyo teyazze. Ekibadde Yabadde kimbuuzisa. ali mu kulima ate omusota gye gwamubonyedde teyazze. Yabadde agenze ku beach. Kati Leira era n'osigala ng'okyali ne Nantume mu Ate sheera. kati ate Kati naawe ogenda tuuka nga buli agira afa. Ate bagambye nze Layira muganza oliko ki? Anti wonna n'omuntu. Anti bijja bigoberera. Eh, biddako bi- Mbadde Amateeka nkumanyi. saatwala mizeegi. Alina muzeegi. Emize gye mbadde manyi gyegyo Ayagala nnyo abantu nga baluganda. Wangi maama. Lindako ngono ye katoli yewaso abo abafiirako. Nonno nojja ng'olimu oluwolatawola wano. Eyani. Yange yange.